jebale nyo kubanga mugoberera nze Salina Sif mwasuze mutya mujebale keje alero assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mwebale nyo kubanga mugoberera yonna jemusinziro kubanga tempozi mugoberera gana lifestyle kakati banaye omwaka gwatandise naye gwatandise na muri gatali gasanya obubenje obwenjawulo bwagudde ku nguudo ezenjawulira abantu abawerako bafiriddemu era nga okusinyaka akatono kw'obwo obutono bwe nategeddeko waliwo abooluganda basatu bafiridde mu kabenje mu mabira mu motoka nga banono bonade bava mama waabwe saidizeeyo ejjinja nga tempozi bava kulya Christmas babadde badda tebyagenze bulungi baaluganda basatu bafiridde mu kabenje so nga tuwaliwo n'abaana basatu era nabo bafiridde mu kabenje saidizeeri ekasese bano babadde ku pichi nga bagenda maaso n'okubanga ate bagenda okubanga besanyusaako ate n'abalala babiri n'abalala babiri basodde okubanga tebasimatuse oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi nabo era Fuso nga nabo badde baluganda Fuso eyabadde etisse abava okuzannya omupiira ate mpozi weyabatomedde ne babanga nabo bafiiriddewo waliwo n'omusajja omulala oba omuvubuka myaka 19 bwatyo naye yabadde muvuzi wa boda boda naye ate mpozi teyasobodde kubanga asimatuka oluvannyuma lw'okuba nti piki gy'addavuga kwe yaddaweesa abantu babiri ate yasobodde okubanga yo kennyini yegenda maaso n'okubanga emwettira kakati gonna si mawulire malungi waliwo ne loole eyakoonye musajja mukulu myaka 5 mugumu bwatyo n'abanga yavudde mulamu eseno so ndowooza kati owulira amawulire agatali malungi agabadde mu nnaku zino ez'okuyingira omwaka saako n'omwaka nga gutandise si malungi naye nga munnange ebya Katonda bwe bityo ye bwatyo wakole ebintu bye ova mwaka omukadde nga weesunga kuyingira mupya oluusi n'otaguyingira n'obanga owaka oguyingira omupya nakutwala biweesunga byonna ne bibadde planning niba nga tebikoze ekitebiyiseemu naye asogera saidi za wali kasese bambi abaana basatu adde bagenda maaso n'okubanga ate bakutte pichi basobole okubanga ate mpozi beeyongereyo balambuleko kugaba sanyuke mumanye abantu bisa ebisinga ku nnaku enkulu zino Christmas Boxing Day nachi ne olusooka omwaka 31st bafuna obudde bungi nnyo oluusi ne bagamba tugende tukyakaleko tulye ku bulamu tuweweereko n'ebirala bingi nnyo abamu baba beekulisa mwaka abalaba bajaguliza guno mpya oguzze so na bano basobodde okubanga ate mpozi bakwata pichi olwo basobole okubanga ate mpozi bagende ku Kiwa Heritage asaidizeeri ekasese Kasese Town Center ndozo gye bagenze okuba nti bakyusa ku bulamu era nga waliyo water springs oba amazzi ago agabuguma ndozo gye bagenze maaso n'okuba nga ate mpozi bakyalirako n'okuba nti bagota buliro naye ekyamazima tebasodde kubanga bakikola oluvannyuma lwa pichi gyabaddeko okuba nti ate yabetense era okusinziira ku basawo abagenze maaso n'okuba nga barisivinga abantu bano ogezaako okuba first aid naye bagenze okukizuula nga tekikyasoboka bagambye nti bano babadde bakubye emitwe gino nga gifunye obuzibu saako n'embirizi nga zikutuse kutuse era bano tebasobodde kubanga ate mpozi basobola okuba nti babawonya era waliwo n'omu mpozi yagenze maaso n'okubanga awona ono nno bamudusizza mu Kirembe Mines Hospital nasobola okubanga bamujjanja bye naye ng'embeera ye si nnungi n'akamu n'akatono abavudde mulambu ensi eno kuliko Fabrice Mumbere saaka ate mpozi ne Brian Ngalyabugira bwatyo yasobodde okubanga ate mpozi naye ava mulambu ensi eno naye nga yawonye ye Shakira Bira mpozi n'omulala yavudde mulambu ensi eno yategere kuseeko linnya lya Sulaiman yes Sulaiman Brian Kosate mpozi ne Fabrice bo tebasobodde kubanga basimatuka naye ye Shakira Bira yasobodde okubanga asimatuka so ye mbeera eyabadde saidi zeri ekasese naye nga munnange tebyabadde birungi wadde n'akamu n'akatono so we nveeyo wali saidi za wali mabira ku luguudo lw'ejjinja we wabadde abooluganda basatu abafiiridde mu kabenje
era nga bano babadde bava nga babadde bava saidi za Jinja nga boolekera okudda e Kampala ate nno olwo emmotoka gye babaddemu negwa kabenje bonna abaasodde okubanga babeera mu mmotoka eyo ne bafiirawo era banwadde bava kulya lunaku ne mukadde waabwe oba maama waabwe munange tebasodde kubanga ate empozi bibatambulira bulungi si mawulire malungi n'akamu n'akatono era poliisi ebadde ekyagezaho okubanga ezuula identity za bano basobole okubanga ate empozi batuwa ebibakwatako mu bujjuvu naye kituyinza okubanga tukonfaminga nti bonna basatu baafudde ate nga baluganda so mu mbeera eyo tusaasira nnyo famire z'abantu ababa bafiiridde mu bubenje n'abalala ababafiiridde mu bintu ebirala naye munnange katonda ye twongera kumwekwasa ayongere okubanga atutaasa obubenje ku makubo ayongere okubanga atukuuma mu ngeri y'enjawulo kuba ffe tetulina buyinza tetusobola kwekuuma nga ye tasaze obubanga takkiriza kale kitalo nnyo nnyini ddala waliwo abaana babiri abaafudde nga Fuso yabadde etisse abazanyi b'omupiira saidi zeri malacha eno Fuso ate mpozi weyagenze maaso n'okubanga ebatomera ne babanga tebasodde kubanga basimattuka abaafudde ye Jeras Driwau kosa ate mpozi ne munne nga muganda we bano baluganda babiri Nobert atabo babadde bagenda maaso n'okubanga ate mpozi batambula ate Fuso gye yavudde nebanga yabayingiridde olwo ne bakoona kati nno abalala baalumiziddwa ne basobola okubanga ba Fuso nayo yasituuse ekiseera nebanga yavudde ku mulamwa era waliwo abaalumiziddwa abadde abamu ku Fuso eyo ate mpozi n'abalala era nga bano basobodde okubanga abaddisibwa mu ddwaliro n'abamu okubanga ate adereva yasobodde okubanga asimattuka yaddadduka naye bamukutte basobole okubanga ate ayongera okunyonya n'okola statement ku byabaddewo era okusinziira ku mbeera eyabaddewo abaana bano abaafudde babadde wa chairman oba badde baana ba chairman Bosco Opiga onono nga LC1 chairman Mulamba ku kitundu kya Oduruvu Oduru village oba ku Oduruvu village omukulu oyo gyadagira maaso n'okubanga atwala munange yadde nanyini baana bano abagenze maaso n'okubanga bava mu bulamu bw'ensi eno okuli Driwau ne atempozi atabo so kitalo nnyo mutufu okuba mu akafaananyi oba weteeka mbigere by'omuntu oyo abaviriddwako abaana abo oba mutufu ne waba nga mutufu si yeggwe ne waba neighbor ne waba muganda wo ekintu ekyo olabira ddala nga kinene omuntu oyingira omwaka olibyoza birala olibyoza abaana kubaza mu masomero ate ne kijja nti abaana bafudde kwe gatiga amawulire gasanyuwadde n'akamu n'akatono so mu mbeera eyo tusaasira nnyo abantu abo abatuukiddwako embeera eyo era netusaba katonda agende maaso n'okubanga abagumya mu ngeri ey'enjawulo eyo nga nvuddeyo ngabe mbagambye nti kyabadde kya tabu nnyo okwetoola Uganda obubenje obw'enjawulo n'okulumizibwa byabadde bingi omanyi abantu bafuna okucyamuka okwo nebanga bakola ebintu ku sipiidi yayiriiri abavuga emmotoka ne bavuga bubi n'ebirala ebiringa ebyo bye tulina okuba nga twewala nnyo naddala nga tusanyuka kakati waliwo omuvubuka myaka 19 naye bwati yadde agenda maaso n'okuba nga avuga pikipiki UFG 551 Z gye yabadde awulumula ng'ataddeko banne babiri yasobodde okuba nga ate mpozi zimulemerera ate n'abanga ye kennyini yadde agivuga ate atasodde okubanga asimattuka bye yabadde aweese we yabadde avuga ababiri bo munaye basodde okubanga basimattuka era omu yagenze maaso n'okubanga asimattuka ye Robert Talemwa ko certain post de Robert Mwamanya aba yes Mwamanya be basodde okubanga bo basimattuka wabula ate ye munnaabwe yadde abavuga nga ye Mark Ngabirano teyasodde kubanga asimattuka era bano babadde bava saidi ze Kabale nga boolekera Mbalala era ku luguudo olwo webagenze maaso n'okubanga bafunira akabenje ako bwatyo Ngabirano Mark teyasodde kubanga asimattuka kati nera mu mbeera y'emu bino byadde bisaidi zeeri mu disitulikiti ye Rukiga yes mu disitulikiti ye Rukiga bano gye bagenze maaso n'okubanga ate mpozi bafunira obuzibu obwo kakati
Ono district ye Kanungu ate we wabadde musajja mukuru myaka 5 mugu musa mu birungi onondo naye nga yadde mutuze ku kyalo kya China Mihini Village onondo naye yasodo okubanga teyasima tusira nakuzinisoka mwaka lole yagenze maso nokubanga emutomera nabanga yavudde mulambwe eseno lole yadde namba UAY 0777D yamutomedde nabanga obulamu tiyabusigaza nenga watyo sinzira ku police ababaddewo mukubanti ate embere neberawo oba abazenga embere ne tuseyo bakitadde nnyo kubanti ate mvuzi wa lole yavuze bubi ddala era nabanga yasodde okubanga yalese embere eno yatabudde nokubanga etuse omuntu okubanga afa myaka 5 mugumu samu birungi bambi Katonda yasinga okumanya kyajja okubanga mulamulira kusiza kwebo yagenda maso n'okubanga akola mu dunia. Kale mwebale nnyo kubanga mugoberera nze salina sifa kumara kumira mpera inshallah tudingane ate mpozi munteka teke ndala. Assalamu alaikum.